mukama yebaswe bakyala bannange abampuliriza n'abaami yona gyoli egyo ndabira mwasuze mutya musiibye mutya obulamu bugamba butya nzikkiriza nti katonda akukuumya ng'oli mulamu nzikkiriza ng'okyassa egyo olabira vidiyo eno olwaleero nzize n'ekirowoozo eri bakyala bannange nti b'emikwano baagalwa lwaki okkiriza omusajja okukozesa kubanga alina ssente naye nga naawe bw'omutunuulira empisa talina nga naye bw'omutunuulira byakola byakoze oli naawe yagenda okukola naye noovaayo nga guli wa bbeeyi nnyo noovaayo nga otulaganga nga gwaliwo okitegeera naye nga naawe okimanyi nti ogenda kwetawo ennaku bbiri akusuula eri.